Kitegerekese nga osiwa poliisi y'e Bugembe n'abalabana bwe bagombeddwamu obwala oluvannyuma lw'okuba omuntu essasi nga bali mu kikwekweto olunaku lw'eggulo. Ekikwekweto ekyabadde kigendereddwamu okufefetta abamenyi b'amateeka mu Bugembe kyatandikidde kubatundira ebintu ku nguudo. Abamu ku bakwatiddwa mu kikwekweto kino bagezezzaako okujeema nga bagamba bo tebalina musango gwe bazizza. Polisi kyaje twalidde akabanga ng'ekubagana nabo era okukkakkana ng'eggyeyo omukka ogubalagala n'okuba amasasi mu bbanga. Choka poliisi egamba nti mu butanwa Annet Achan eyabadde atambulira mu Costa essasi lyamukutte era yaddusiddwa mu ddwaliro. Essasi emusanze mu Costa nga atuddemu agenda waka mu kitundu ky'e Bugembe. Essasi neja mu Costa nemukwata ne mwanonga ku kiwatu wano nemukuba okugulu kuno ne kumenyeka nesigala kukubala kugumba. Obonyo David mwanyina wa Achan agamba okuva lwe batuuse mu ddwaliro omulwadde tannafuna bujjanjabi. Atubulidde nti olalina okulongoosebwa naye abasawo babadde tebannakola kimala. Tera kugula kigenda maazi kyonna kasa ne bamugyeyo wali ku majjensi gye yabadde bamusudde omwana mu woodi. Omuntu we bamusudde teri kiraga kyonna watu tunayambibwa. Abatuuze bagamba poliisi eyitiriza okubakwata obubi. Teri omuntu gw'obonanga lasita ng'olw'enviiri ngayo omubonamu emize aye abo abaana yesi ba lasita aye bazira musango. Omwana wona alikola olimukwata bizinesi yagireke wano naye bagidde era agenda kuva eyo agyatandika kukka. Abengako omwogezi wa poliisi mu kitundu ky'ekiyira atubulidde nti ekikwekweto akimanyiiko wabula yeetaaga okunoonyereza okumanya ebituufu ebyakivuddemu. Nange nawulidde bwe kyabadde bwe kityo. Era wenjogera wano njagala kugenda e Bugembe ngende mbulirize ndabe kikiddala ekituufu ekyabadde okubanga sinza kugenda ku bigambo by'abantu nga bw'omanyi kati kitundu ky'e Bugembe abantu ba bulijjo tebakwatagana bulungi ne poliisi.